Kigambibwa nti omuzimu kwa Isma gulinye ng'ali ku live pressure 24/7 bibino mbirese nga weli enkola yaffe wano kwanda boyuji ka video mbadde nsaba okampeleka like mu mutima omulungi si mu mubi era goyina tana subscribing atugamba subscribing oberengo sokwegatta kweno family yaffe ya wanda boyuji taweza ba subscribers 100k subscribing na oberengo sokubera family yaffe obere part of our family haja tikaloda gamba janga kulombe edwa namba yawe simple 67 mukubide ajja kuba kuyamba kale katugendo mawule gafe agalero nakolwajo obale jibadde nakolwalero kiro sawa zabadde nga musanvu omulenzi amanyikidwa nga pressure 24/7 yabadde ku live era nga bambi yabadde ayogera ku by'omugenzi jaja ichuli obamanyikidwa nga Isma Olaxes omugenzi yabadde abyogerako ebintu bye nga gambani yamuta bichi omusajja natandikira okaba maziga era nga atandika okwogera mu nnimi egitategerekeka nga wengendo bamba wa video mu maaso mubere nga musobyewulirirako kino kyaletedde nnyo bafans be wali ku chat oba mu chat section okutandika okuva nga bagamba bambirekera okwogera ku bya ichuli buli oyogera ku bya ichuli uvaako kunene naku rejo emisana ndoza yabadde ayogera ku bya ichuli natandika okukaba eminyira negikola ki negimuva mu nnyindo ndoza basinga aba ku TikTok abasinga kuva wali ku TikTok omundoza mwakirabye era we yabadde ayogera ku ichuli n'eminyira gyakoze kijajje ka video kakano mubere nga musobyerabira era nkomewo n'ebirala Jam TV oh mundeke amanyi mangi no omuntu yenna analwanisa omusiko ono agenda kufa akabenje temusobola kustopinga destiny temusobola kulemesa ono musika impossible akaseera k'enkyukakyuka katuuse ekiduka na buddusi amafina mubi nnyo awo abantu sente za saddaaka batusiba otusibidde ki tetuwa kuba na musika ani yanditunuludde ani ono musika ono musika yalina amanyi gensi I can't stop. Base chuli bonamba manyi kambogere ekitukawo kituukewa kijja nange kati myezi nza ani asigala nga ndi mulamu nga echuli yafudde oba nange bakuwa amasasi kabakobe kambasema nabase echuli kubamba manyi asooka malaika Jibuliru owokubiri Katonda owokusatu malaika zino engoberezi za Jibuliru kitebe ekintu kyewakoze kibi okutta echuli Katonda yagambye Jibuliru genda n'echuli ayasaba nnyo Jibuliru nawe n'otagaanako n'ogamba owandiganyeko n'ogamba naye echuli nga talina ttabu talina mwana ku nsi afudde tazadde